Abatwale byenjigiriza mu district ye Rakai batudde ku mpiso olwe byenjigiriza mu district yeno ebitatambula bulungi gentabwe eva ku ministry y'ebyenjigiriza okwesulirayo gwa Nagamba wamu n'abazadde okusula obuvunaanyizibwa bwabwe. Atwale byenjigiriza mu district ye Rakai Semtono Steven yagamba nti olwebula ly'amasomero ga senior mu kitundu kino kireetedde abamaze ekibiina eky'omusanvu okudda mu byalo okutaayaaya n'obumenyi bw'amateeka okweyongera. Abatwale ebyenjigiriza abakulembeze saako abatuuze mu disitulikiti y'e Rakai bali mu kutya olw'omuwendo gw'abayizi abatasoma mu disitulikiti eno ng'era beeraliikirivu nti mu myaka 10 gye bujja obumenyi bw'amateeka bwandisukka mu disitulikiti eno. Kubanga tutuuza abaana 15 ate secondary schools ziri 14. Secondary schools ezo tezisobola kumalawo baana 15. N'olwekyo bangi bawanduka mu masomero olw'obuzibu obwo kubanga bonna tebasobola kugenda mu masomero gali bweru wa disitulikiti. Oyinza okusembeza ku masomero ga secondary somero okumpi ezaba nga n'ekitundu kya sekondary erigenda mu kumpi nanga tomanyi mu secondary n'emu. Nsuubira nti obwavuna kuwa abazadde waliwo omuzadde gw'olaba ng'asobola kuba ng'asobola okuyamba omwana we naye ng'atakasiriiko. Yadde nga kyeyolekanga nti abayizi abandibadde ku ddala lya primary be basinga obutasoma atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Rakai Semtono Steven ategeezezza nti okusinga abayizi abamaliriza eddala lya primary be basinga okusigala mu byalo olw'ebbula ly'amasomero ga secondary mu disitulikiti eno. Ku ky'abayizi obutasoma Kansala Kayima Wanji Umar akiikirira Kibanda Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Rakai yagamba nti okuwerera abayizi kuli mu bitundu bimu n'amaka gamu na gamu kyokka oluusi kireetebwa bwavu. Ono era ategeezezza nti nga bakulembeze mu disitulikiti y'e Rakai bagezaako okuteeka enteekateeka abayizi abatasoma naye olw'ensonga nti bannabyabufuzi balemererwa olw'okutya okukyayibwa. Kati osanga nti abazadde baffe mu Rakai bakyamuukirira nnyo mu biseera by'amakubira nga balina ssente n'osanga buli mwana ali musumbi munene naye bagamu nga kali akasente kaweddewo kyasookerako mwana yasooka okutuula ataakola ebirala so nti ebyenfuna mu Rakai si birungi nabyo byaliriza abaana baffe kuba nti bangi tebasoma. Twateekawo resolution twagisa nti buli mwana yenna omuto olina kubeera ku ssomero waaba omwana oyo tali ku ssomero tujja kuvunaana nga muzadde era n'omwana oyo yennyini tugenda tulina engeri gye tumukangavvulamu ffe nga disitulikiti nga kituga olw'okuba nti ne tutambulira mu bululu twesanga nti ne tubiteekesa mu nkola ate okensi eno emimu ne tubiteekesa mu nkola ate byali bitu. Kyokka amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Rakai Sebalinde Umar ategeezezza nti bakuddamu bagezeeko okukola ekisoboka okulaba ng'abayizi basoma nga n'abalala badda ku masomero basome. Obuzzi bw'emisango obuli mu Uganda yonna buvudde nnyo ku baana abatasoma abakonguka ne bavaamu ne batasobola kumalako so ekyo kyo tugenda kubeera nti tukisalira amagezi. Semtono Steven atwala ebyenjigiriza mu Rakai ono agenze mu maaso n'attotola okusoomoozebwa kwe bayitamu ng'abatwala ebyenjigiriza mu Rakai omuli ebizimbe ebikadde ebbula lya kabuyonjo ku masomero abasomesa abeebuzaabuza ku mirimu naddala masomero ga secondary n'ebirala. Bebaana abaliko obulemu tetufuna bikozesebwa bisobola kuyamba baana bano kati abaana beesuddesudde n'osanga omwana nga muzibe ate ng'asoma n'abalamu biro mangi agalina obwetaavu bwa toilets naye bwe tuba ne ssente tuyambako bulungi tulina mujjuzo mu bibiina tulina ebizimbe bikaddiye nnyo genda ku ssaawa 3 ne baba nga batandika obuzibu obunene nnyo bwe nsanga zi secondary schools okuba nga zirina abasomesa batono ekitagambika kankuba ekyokulabirako kakabajjo erina abasomesa 8 mu kifo ky'abasomesa 3-5. Ono akubidde gavumenti omulanga ogutakungula okubasoosowazanga disitulikiti y'e Rakai olw'embeera ey'okusoomoozebwa ebasusseeko. Batusoosowaze batwongere ku ssente eziweebwa disitulikiti twongere okuzimba amasomero ne gavumenti etusoosowazanga disitulikiti zino eziri ku policy border kuba abayizi tubalina bangi tulina enguudo amasomo gyegali tewatuukika olw'ensala nti omuwedde enginiya ng'ayigirira mu 4,000,000 enkola nga yatonye tosobola kugenda mu ssomero ebayitako abashanga.